omwana wa Bobi Wine nkimanyi tasoma yekka aina baasoma nabo ne baasoma nabo bo bamwagaliza bakoze ensobi emu enjaga kuleta ya stick kino sinza kyogera ne Sepiriano Lwanga yakyogerako abafaza bangi babega nga tonateeka ninga kusomero ogamba nti esomero omwana asobola okubanga eyalese enjaga n'agiteeka mufaiso gwa mwana munne njaga lombuulire mwana kigwe bagobye ku ssomero ne bayita abamawulire okimanyi nti abamawulire kigambibwa n'abasosoga kuba babasasulwa omwana wabanga yadde azze n'enjaga lisomero yayiyo obubonero wano Dr. Kiza Besigye baakeerako ne bamugamba nti mwana we ali mu America omulimu gwakola kulya bisiyaga babadde balinafuna njaga ya kyayi omwana otwandigambe nti bamusanze na ya kyayi arabika buli babadde omuwa kyayi ngajjanga akola ki n'ekyo obusiru kye bakoze era gwe mwatumye missioni eyo mugambe n'omusasula temumusasula kuba musiru tategeera Nsereko tasaako gwa lwatteeka sebagala omujjukira yasooka ng'ali ku side opposition obijjukira bulungi n'agenda nga yekyusakyusa mpolampola nga n'ebigambo bitandise okulimira nga Nsereko bw'omulaba era nze obuwagizi nassabu yalina e Kampala Nsereko tannabutuuka wadde mu kkoota olugendo olw'ebyobufuzi terukyaliwo kakati bw'atunulamu anoonya waawumulira n'akasente ke mu nkwawa Nsereko akasente Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamu siza mwena, wanao sinzi wa kubira ngo tulaba yenze Sakozi Faruku wanuwendi. Tulimukati. Tenti ya fe, deviko mjaji, jaji tereka, omuntu oyo. Titumu tegela. David, tugera kuja kwa kontrakti ya tenti. Ata mjinzi jako wache tugendo kukula. Tutekendo kwe kula omulimu nga fe, tupangise sito wa tenti wegendo kubira anga. Kubango liya tuyamba buyambi. Yakagati wakalabye yakakubye wansi ono ye ebintu byabera nabyo bwe bitye byokwambala nagena mutereza kasana mujja ku bizigo biri ne mugama kati yambala ngate zitegereka esati naye nga iyo tuvuddeyo ani ategere ngato engato okamanya akagata ka box ako ka box dola 10 dola 10 igendo kagogoli inge Tegeza fa abaine chikumwata ntubirekere tuogera fabe chikumwata ntubirekere tana kuogera omukuru ona tambula atunde engato azikuba relax sacha tigenda mazo omusajja babanga yachusize embera si kibi eranze mwagalizo okubanga atereera nenga tayambale avemu nabuli byabadde akola kola ebyi byeki yayi yayi donka niyeteredde watirire tutambule kozi Duncan yeteredde kati afuse mulema era afande munamusize nyo ata afanda jatia neba nango tabulembo afanda jatia simanya sponsoring ana imanyi uliriza mwaka ndo kugera bigambe tuulirize gamba pamanyi tuulirize tuulirize uliriza tuulirize zemanyi bulungi kwa msajjon asobola kuyiye ebintu bye oba bifunya ati oba bifunya atya oba afunye sponsor oba tamufunye nenze mindi asokola ki akagato sija kwewayiriza waliwo omuntu yakampereza yakambe kaboksi amazima gari kuta sigana kwewayiriza omanyi kaboksi omanyi nze woma aweyanjure Duncan nze nsima nnyo ebintu adese wayiriza engateyo nnachali wange yajimpereza musajja musajja sirimbye musajja yajimpereza chali wange yangama Duncan yampereza engato nya nampereza ne jeans 3 nampereza ne sawa mutumireko yangamba tayagala kamera nedda yangamba tayagala kamera wanangamba nti ajagala nja muleta mutumire inacho yogerawo sina nyo chenyogerawo kubanga ebintu byono era bibye
Atenwe muntu chenja gala mwanyi. Mwanyi uliriza. Zee. Kapale comedy amulese mbyo kuwasa nebirala binji nyo Solomoni bamukutena akawawa chichikawani obabi ebyo Solomoni yani Solomoni Kampala mutawana obabi waino okay. So zoto zantu kuzigina kuba mbozi zantu ziita nenga njagadde ntumire kuchaliwa mita ketra ogambo otya kansubira oli bulungi ntumire ne ku Justin UK ntumire ne boss wange empologoma ye UK bamita Bexu afande Mary ntumide ko chairman wa bafumbira munda bira afande Mary jamba afande tukwagala nyo afande Mary tugende ma nenaziwa sala mutumide amanyanga bulijjo mawa Haruna omulungamya wegwanga soko kutumira abantu bonna abatusaba imbozi mukatie no mbane mwe bali kutuwagira sijja kutumira kinomu neba ne manyinti bano boss manager nachigende denti ataba nabo abantu abo batulaba nnyo era abantu abo mukutulaba nnyo naba mbagamba ti tube mboze kutta kati atene wabawa abatandiko ojizanyira zanyiramu somo mbereyo mbagala nnyo tugenda maso lwalero obatu sako ebitambula alright eyali yesimbyo okuchocha president mutabaniwe yakwatiddwa togumizate bakamalo jukola ibyo natugena biba bulira mumanye ebifa mugwanga lya mwe nsereko ayinete kali alisi tacha yagala kulaba ndoza mundo baje tufunye mubuzi buchi all right tumideko omuchala bamita nalubegali yao mu Antarctica wanji Antarctica continent yeli wanse mu mkazo ole walanyo baitawo omuntu oli ogami yani ori yakoze ba tayagali ebyo so muganda wange aliyao mu Antarctica bana Uganda babe rawala ngaba kubecheyo Antarctica eyo mu Antarctica manyi Antarctica choka chembe continent kakati mu Rosa Island sija genda yo Rosa Island kakati Rosa Island Rosa Island nabula ba mugundi mu Commonwealth Games eriyo kakati ngabuli jo nambemu wabula lero ntandikide kumusajja wembalala yayombye nnyo n'agamba kiriba kitya mutumira abantu abeewalanga fete mututumiddeeko tubalaba embalala n'okweyongerayo bamuyita lubyayumalu aliawo embalala n'abalala bonna abantu b'omuluti hajeriya sirubega mbatumiddeko ab'embalala joweriya eyuke mutumiddeko ne ntumira omukyala bamuyita Jessica Wilshere ali California abantu bagambanga mbu ba promoter era bategesi ba bidongo ne babita kati batulaga ekituufu kyeki kyeki Njia kutumira abantu be Masaka baze mu Palaso. Andi kati ndongo ya Palaso jinate. Wagamba ati obabwo. Andi amba ntumya muwogo wali baje. Otukama simu mukola program ate. Anze bagule byasa. Ngana ngendo kulya muwogo. Mumuleke. Mumuleke obati muzeya na amulya. Kwata mulya mumuleke. Andi jaba baba obati muwogo nekedo. Okay. Muwogo nekedo. Mulya ebintu ebichusa chuso bulamu. Asanze nze chali ko kweyanjula. Sijali kokwe yanjo ndongo ya pala so buli muntu amumanyi kati era abantu masakamba mbe bazanyo nyo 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 ekintu kye mwakoze
temu jangu kumaneja beta ya vadanzita. Beta ichi. Wakezo. Agamba. Gurira Fabu ba mukubira. Oda kwa kwa yokerate ndozo mukuru na la program. Hata ye Fabu na mukubira. Fabu na mufumula. Fabu ya ikao. Tayagala mu. Beta ya badanzita. Beta yagala mulungamya. Na mulungamiza mu. Mati ni beta. Ayeyeyeyeyeyeye. Na ngera konju anjwa. Nze sakala bintu bya onjwa. Nze nayogera bitufu. Andi zinali clear. Na gamba beta. In fact beta yataka kwa mulangira. Imbere za bide da kubera mulangira zinaga ulintu ari mulimo wa Kenzo bitanzita mfako kina yugera nandi zisira mubigambo atenga kitufu alaiko mukuru zabira bina ye aja kweso tinga bide yetuveyo kakati Faruku era na nkweba zo mwaka guno mukuru nzenjogera ndefuna nakulia po give me time waizana luzunga ino ya kutumira ka afande bamwitani dagani munjukizeri afande meru nkutumide ko wa Air Force afande tibamutumira wewe atese jamba afande hazisiri musirikali ate ya kumutumira ko era Faruku simanyi mweche nyizo nzo kuwa ndo chinjo na samu kama kuongo obuwangazi kubanga serge nyizo kusasura munzi Dankani na afande Mary batumide ko era ndi munte kati ko lumalo kule ndongo jenzira ko eya onda libaga budde ngenda kwata nako out nja kutumira ko boss wange Sula Motors waluwasi Sula gamba chi Sula yaonya muzeye bizi excitement chintu kirungi bobo kifunye era webaza mukama abaku waddo mukisa simu inako bizi muganda wange asanyukemu olwecho kakati njagala kutumira walu kijja kundoba ya mutima kutumira ya mutima waluwo muchara bamuyita na mwanje ya ngambi Faruku mweve mulero muntumire ko wengu nkutumide nnyo na mwanje akubeli nyeda sikali jukira bulungi yatumira ko mwami bamuyita Arafati California yao sebo mwebale nnyo tulaba waluwo mwami bamuyita aliyao babantu be Tocho Japan Tocho Japan waluwo mwami yangambi batulaba nyonyo nyo Faruku njagala kutumira ka abantu bana Uganda bawanga li Tanzania bawanga li Kenya bawanga li Rwanda ne Zanzibar balaba program ene batu bangambia ne bangamba sebo fetula program ene mutumire ko nyo bana Uganda bali yabo natu batumide ko nyo njagala kutumira ko mwami Yahaya aliyao mukorarado no muchala gwe bayita Christine Boston London Boston mu America mwe bali nyokula program boze mu kati America temutabule ebintu Boston e toke rija mtu gono kanzu mene kone tina nabs yatuwaluli okay so omchala bamuita Aisha yangambye mbawe mtu wa 10 Aisha mwe bala kalao ako wato ngo jivemu yakamba Faruku mbwalo gabe bya oyaga kutane kagaba byalani bamuita Moses ali willing okutuwa ekyalani okigabe njya kutumira kone dr Kwefurukuta Hey, ni kumacha twogeredde bubi. Muzere danka ndituli pa presenter banne. Kwafuruka tukaenda kusiba. Kwafurukuta. Yatoka na atuvola na agamba. Mbuya mala kutuka ne kazi weka pomu kati. Toba mbozi tegele amagezi. Kwafuruka zicha atwagaza. Kwafurukuta. Kwafurukuta sasa. Toja tandika omchala yangambye mbawe ye mtu wa 10 mweberelemu. Mwebali nyo mwebali dala. Arafa kwagala nyo awe London. Ne muganda wange Richmond tutandikira ndoza mu bintu bya smack tutandikira bwa smack Faruku ebintu bya smack obirabo otya smack David smack ali St Mary's Kisubi somero mutabani wa chagula nji asomera egobaita Solomon Kampala amauli egazze gakozesa no speed okusaturatinga mwana bavuga ngo muntu yenna bwaba ina chagala kuyisawo kakati sagala kuogera mumbere biased njagala kuogera njagala tuogere abantu baleme kunyiga abantu baleme kunyiga ebintu betuogera babitegere bulungi waluwa mateka gafuge somero oba masomero gonna omwana yenna bwazza omusango njagala okusokera ensonga eno abantu fo basintu fo omwana yenna bwazza omusango essomero yita bazadde be ne bamuyita ne bagamba omwana yakoze kino Obaba bate banayita bazadde basoka ne bamutuuza mu kachika akakwasisa empisa. Ne bagamba ensonga bweti ebaddewo ne kine ate kisukulu bwe kisukulume nnyo ne bagamba katuleti katuito muki omuzadde. Kati ku nsonga ngane gye bagamba nti omwana baamukutte n'enjaga mu ssomero ekyali badde kijja bali badde bayita kuyita muzadde. Owulira essomero teririna wonna we liraga
nti bwe bakwata omwana mu kikolwa balina kutwala mawulire ne bagatambuza ku mikutu gya mawulire. Ekyo kyokka kimalamu essomero ekitiibwa ne security ne n'abazadde privacy yaabwe ng'abantu bawulira nti essomero lino ligenze ku mutendera ogutannaba kuba nga gutuukibwako. Ensi ebuuza lwaki omwana ono baamukutte? Kale tugambe nti kyabadde kituufu, lwaki batambuza mawulire ne batayita muzadde kunnyonnyola ensonga zino? So fabalowooleza ensonga n'abazitunamu azikuba mutoki, tugamba nti ensonga eno yazze nga bayina ekintu kye baagala okuyisaawo. Kyagulanya abalemye okuteeka mu mbeera gye baagala ne basalo batandika okuyingirira famire, kubanga era baalonyeza kugamba ekintu ekisobola okutunda kuba Kyagulanyi ebyafaayo bye mabega era yayimira n'agamba nze njagala nagikozesa ng'essada ne nakola ki kati nalivaako olw'obuvunaanyizibwa bwe ntuuseeko ne be njagala okukola mu nsi. Kati eyo reputation balowooza nti ekyasobola okukyusa bannayuganda oba ne ba driving anti famire eno gye mwesiga banyi banjaga. Olaba kyava ku taata n'omwana akirimu, kitegeeza mulangi gye mutambuliramu nfu, kubanga enjaga bannayuganda generally bakitwalanga ekikolwa ekikyamu eky'abantu abatasobola kubaako kye bakola kya buvunaanyizibwa. So bakidrivinze ne bakituusa mu mawulire ne tulaba n'okulaba nti kuba waliwo obuclips obwafulumye Faruku nga bulaga nti enjaga baagitambuzza ne batuuka n'ogiteeka mu mufaliso, naye abadde bagitambuza ne beerabira nti kamera ezimu ate bazizizzaako. Ontegede era mu gavana galiikinga nti abantu babiri abamu kubadde mu ssomero nira smak bagobeddwa nti lwaki batuuse ku extent. Kati nze endowooza yange nganze naloza nti ekintu kyatuuse ne kibalya amawulire ensi yagategedde nti gabadde ga bulimba. Okay, amawulire gaakubye nti solo bamukutte n'omujaja bamukutte n'enjaga omujaja bagunywawo anti abalala nga bagamba oba kisubi oba mujaja oba njaga naye ng'essomero ligamba nti nki njaga. Kiki ky'olaba mu bintu bino? Ekisooka kya byonna, essomero lino lyasuddemu nno obubonero neebanga omwana yadde aleese enjaga siga waabanga yadde agireese nga kituufu kuba nze sirina bukakafu kubanga omukulu ondatera nno kuteesa bintu birungi naye era ongenda kumugoberamu kwakati nti essomero lino nze nandirowoozezza tuwalwa amateeka agavuga essomero nti omwana yenna ng'akoze omusango mukubira mukulu mawa n'omugamba nti mutabani wo waliwo ekitagenze bulungi. Mukulu mawa najja kuba n'abasomesa bali ku ssomero n'obazadde ne batuula mu nsonga z'omwana ye zigaana olwoka beeyongerayo awalala. Kaakati kino kiyinza okulowoozesa omuntu yenna ali ebbali nti enjaga eno baagisibye busibi ku mwana basobole okugita kubanga wabanga bo baagirabye basoose ne bayita bazadde b'omwana babage nti obanne omwana wa muono ayina ebintu ebitakkirizwa mu mateeka, kitegeeza bo baadde balina ekigendererwa kyabwe nga baagala kuswaza famire ya mwana ono mwava na mwana ate kintu kyali kituufu kubanga tesawa ya leero omwana oyo womusibako ekintu kitoba omutidde kaliya ye anti kyaliko okumutambulirako. Hey. Anti Faruku olaba kintu kukola linnya si kyangu. Yeah. Kyokka ate nyaligwira mu lunaku olwo kati oyo omwana agenda kusanga nga takyasobola ku taata wabanga yagikozesaako ate ono omwana ayinza okuba nga tabikozesa kangende wa nambeemu nambeemu. Ki ky'olaba mpozimawulire gaakubye amawulire gaakubye nti omukulu bamusanze nti omukulu bamusanze n'enjaga amawulire ago ne gatambula okwetoola ku mikutu gyonna naye nze naawe n'abantu abalala abayinza okulaba nga balaba Solomoni eyo bamanya ekika ky'omwana kye boogerako alabika nga ali hambo talabika kubanga ayinza okubanga adiringa nnyo mu ebyo naye ekintu ekikulu kiri bwe kiti kisubi St. Mary's yatuuka ddi nga bw'eraba incidenti ng'eyo eyita bannamawulire ne bakola ki ne banyonnyola enjaga omwana oyo gye bamusanga nayo yali mu keesi ne mufaliso emifaliso ng'omufaliso musale omwana n'abanyonyola nti nze omufaliso nguleka ku ssomero era we ngusanga baayaza ebintu byonna byo yajja nabyo ng'ajja ku ssomero ye bwannyonnyola ne bazuula nga temuli wadde ekitakkirizibwa ku ki kubaagamba olwo n'engoye zebaamugaana ne bagamba nti zino tojja zambalira wano zino zizikole ki
ziddeyo kuziyali alese era bazadde bene bazikola ki bwe balabye njaga bakubidde Bobi Wine ng'omuzadde ovunaanyizibwa nakola ki n'agenda ekisubi ne bamunyonyola bye bamunyonyodde n'akwata omwana we sasipeje bamuwadde ya wiki meka biri ne mukukayanamu awo nga tebakkiriziganya nti omwana ono bo tebakirabangako ng'akozesa ki enjayi abasomesa ne beyawulamu ne bagamba nti abaleete kubanga kisubi eyina vidiyo eyina zi kamera yonna kyenkana ne mugundi abaana mwe basula mulimu ki zi kamera balabe kuba bintu babyazanga tebagirabamu kati baddeyo mu kamera mu butambi balabe nga ateekamu ki ateekamu enjayi bagenze okutuuka ku kamera nga waliwo kamera weyasiikamu eddakiika 20 ameka asatu naye nga omuntu akola ku kamera omusajja bamuyita enoka ochani okiwulira yakola ku ki ku kamera ne balaba nga yasirikamu eddakiika 20 ameka kati awo ne batalaba njaga ya mukesi kati mu kusoberwa okunene eddakiika 30 eddakiika 3 kamera teyakola mu kusoberwa okunene badira kati kamera kirabika bagizaako oluvannyuma nga balina engeri gye bateekamu enjaga yaabwe kigambibwa akatambi ak'enjaga nga basala omufaliso kalabiddwako enoko oyo nga asala omuki omufaliso gw'omwana abasomesa ne beyawulamu abasomesa be beyawuddeemu ne bagamba nti omwana ono fe okusaba tumumanyi ku ssomero tanywanjaye era kiri bwekitindibwa ekiti naye omusajja akulira essomero bamuyita brother aliganyira Mukisa Ronald ye ng'agamba nti enjayi agikola ki aginywa bo kye bakoze eki era aliganyira n'agamba nti nze sibuuzibwa bibuuzo ku bato bandi wansi waliwo omusomesa yagoyedde bamuyita Robert Mbazira bamugobye lwakulemera nnyo ku saidi yaani ya Kampala nga nti yeye agamba nti baleete mu vidiyo buli nabo babulage ki aliganyira n'agamba omuntu amuli wansi nga ye yakulira talina mukola ki okay. Mubuuza kati nze kye ŋŋamba anti kamala okubulira omanyi lwayagaliza mukakitawo olusobola okutta nnyoko kisubi nayo yennyini yagudde anti abantu mu masomero nga kisubi baagala privacy yaabwe kamala okubulira nze ndabye abaana bebagobye ku hana ndabye abaana bebagobye ku hana ndabye bagobye ku pali njagala ombuulire mwana kigwe bagobye ku ssomero ne bayita abamawulire okimanyi nti abamawulire ekigambibwa nnabasosoga kuba basasulwa miliyoni emu n'ekitundu okiwulira kubanga bulaza yennyini yannyonnyola aliganyira gwe batuuseko nanyola twamukutte twamuwadde sasipe ate twasooka ne tumukwatako olulala era nga zizza omusango ogw'amaanyi nomubuuza omusango ekyo nti yajja n'essimu byonna yabinyonnyodde lwaki ono gwannyonnyola waliwo kakodyo ki emabega awo kubanga kisubi ye mwana gwesosa okuwa sasipe bonna bebadde wange badde tayita bannamawulire bulaza aliganyira kunnyonnyola kisubi bakatikiro bonna basomeddeyo abo tebakola ku musango saawa zino Kampala yaliko okitegete mugana wange era yakola amawulire ani mpuliriza nambemumukola amawulire Kampala tanavaayo n'agamba nti bamugobye Bobi Wine teyavuddeyo n'agamba omwana we bamugobye Babi teyavuddeyo n'agamba nti mutabani we bamuwayiriza baasirise kakati baliwo baasirise ne balaba nga kibalya ne bayita bannamawulire bo bennyini kubanga soosi yonna ng'osoma amawulire ago kigambibwa nti wetwatulidde bulaza aliganyira yatunyonyodde bwati kyendaba mawa omwana woba okubidde muzadde we n'omugamba omwana ono tumusanze n'enjaye muzadde n'ajja ku ssomero omwana era ne mumumuwa n'agenda naye lwaki essomero lisigala liwaalirira okupositinga ebintu bino okutegeeza public ng'omuzayi wabakkiriza n'atwala n'omwana ewaka anti kakati Faruku omanyi waliwo ensonga ezituuka mu ggwanga nga bwetwatuzoogerako zeetaagamu okutegeera okwa waggulu kakati ekisookera ddala zesobola kunenya ssomero olw'ensonga lwaki sirinenya nti
omwana wa Bobi Wine nkimanyi nti tasoma yekka ayina baasoma nabo ne baasoma nabo bo bamwagaliza baasoma nabo bayina nkolagana ki era oyinza nga tonnateeka ninga ku ssomero ogamba nti essomero omwana asobola okuba nga eyaleese enjaga n'agiteeka mu paiso gwa mwana munne oyo naye asobola okuba nga yabadde mu ki mu ssomero nga mwana nga yabadde student kubanga ba student bano buli bwe babeera mu ssomero baba n'amafujjo mangi ate kati abaana b'ennaku zino tebalinga badda simanyi nnyo mateeka gaawo sisobola kugamba nti amateeka gaawo oba tegakkiriza simu oba tegakkiriza basomesa kugenda ki kugenda na masimu ajimini baana sikimanyi naye nga nze manyi nti ku mulembe guno ogusira bwe gutambula amawulire gagenda awantu nga sigo wagataddewo osanga omuntu ng'ali ku TikTok naye nga yennyini teyeerabye omuntu nga yabadde asumagidde yeebase emabega ne bateekao oluyimba lw'obwavu naye nga ye yennyini tannamanya nti ki kati kyeggambye nti ebintu bimu tulina okuteekamu okutegeera okuva kugamba nti oba gavumenti kubanga ti ekyokulabirako ekirala Bobi Wine saagala era abantu basiriwaze bantu nti omuntu bw'anaagamba nti Bobi Wine anywa enjaga oba omwana we agosimawulire kuba bakimanyi ti atambulidde mu njaga agibaddemu kiringa kati bw'anaagamba nti omwana wo bamukutte ne kamera owa Debbie Kombo agambye nti bamusanze n'ebipande ng'oli yeewuunya ngaebipande by'abayimbi Debbie Kombo promoter promoting abaki abayimbi so nze nsuubira nti Bobi Wine era waliwo ayogedde waliwo babadde nnamba emu naga nti Bobi Wine bamusiiga ekifaananyi ekibi abantu basobola kukyawa Bobi Wine olwaki olw'enjaga gye bakutte n'omwana waabwe we bantu baagala Bobi Wine kukyusa ggwanga lino okitegedde olijja mu bantu abalala ayiteeka emikono miki emirala kubanga enjaga bagimanyi kubanga Bobi Wine waliwo yakuba ebipande ng'okulonda kwa nkya ne bateekawo Bobi Wine yennyini bwe yali afaanana ng'anywedde enjaga akoze eki nga mubi nnyonnyonyo nga balaga ekifaananyi mwe yakola ki mwe yali abantu bamuwakalu abaka ba paalamenti baabalonda kakati ekyo saagala omuntu alowooze nti Bobi Wine omwana bamusiiga kifaananyi kibi eyo enjaga emanyiddwa nti Bobi Wine mwabadde atambulira era tosobola kujja bantu bawagira Bobi Wine kuki ku mulamwa ekyo saagala omuntu alowooze nti kisobola okubeerawo naye tulina okumanya nti amasomero gano kubanga waliwo agambye nti essomero lyagudde essomero terisobola kugwa kubanga essomero lwali terisobola kugwa simanyi nti abaana abasomerayo basomerayo olw'okuba omwana wa Bobi Wine gy'ali tebasomerayo kuba nti omwana wa Bobi Wine akola ki gy'ali ne basomerayo olw'enkola ly'essomero naki standard eri etya bantu gyaba ate abantu abawererayo abaana tebalowooza ngaffe kuba ne Bobi Wine olaba nti yagenze ne bamuyita era n'agenda ku ssomero era ye teyataddeyo posti yonna ndowooza naye essomero nze ndowooza nti yakozeemu obugayaavu obutalondoola nti mwana ye yaleese kubanga oli bw'ogamba essomero oliteeka ku nninga liyinza okuba nga tisire lyakoze ki ensonga eyo naye bano abaana baasoma nabo omwana asobola okuddira sukaali w'ono n'amupakira muli bamugambye nti ono yabadde abbye sukaali naye nga si gwakoze ki era nze neewuunya abantu bano beyita abaasoma nti babeerako mu bisulo naye ng'ate tebamanyi nkola ya bisulo enkola y'ebisulo erimu abaana abasoma baba n'effujjo babeera n'effujjo liyitirivu omwana akusibako ekintu ndiwuwo oliwangeweki kyolaba mu bintu bino ebintu bino nno nga bwe tubikubaganyako ebirowoozo saawa zino manyi saagala myogereko manyi bw'obyogereko bagamba nti ate Duncan alumbye gundi manyi Kampala yataako ka video sigambye nti anywa enjaga yataako ka video ku TikTok ng'asika omukka agufulumya bwakola ki nga mungi okitegeera simanyi gwali gwaki papula bagwali gwaki naye si ensonga enkulu omanyi nabali abantu okukola ekintu basooka kusinziira kuba kakiba katambula nnyo ku TikTok okitegeera kalina yekikoze ate okuba yasooka kalaba ku ki ku TikTok kuba katambula ng'asika omukka agufulumya nogudda okitegeera kyenkugamba kati saawa zino bali abasajja nabo bakola nsobi nga bakola ekintu ekyo basoose kulaba mwana oyo kakiripu kali ne bagana nebwe nakikola tebajja muwakanira era baganda bange bawakana nga bateekayo engundi abantu balina obujulizi obwoka vidiyo ompulira kuba omwana yakakola nga yeekutte bulungi nnyo bwati sigamba nti edit mama we yagamba nti kaali ka app tewali tabo baka app lwaki app era ofuna yamukka
kulwansonga nti muzayi muzayi tamanyi apo ye aulira deviko mugamba kole agamba devi gamba deviko mu deviko mawali atekeyo apo ngasikomuka alo bajina tajino chega chongama brother kwetoyo kwasa brother neba mujeko interview ngaba kola chi bajako muntu omulala sonze ngambe chintu chimu nti baganda baffe tuleme ku kulaluka nyo gamba nti arasa mali good smali good smali good all right Faruko wali wali ebintu bino wali wabiri emabega gwe chicho labeyo kakati mukwatire ku mzindala niaso kati strategy take neza toyogera bigambo bingi toyogera bigambo bingi ani ali emabega we bintu kakati chonna che chiri abantu manji omanyi sakozi chagulanya simu ntu wabulijjo ebyobufuzi ne politics binengeje bitambula mu nsi yonna bobanga oyagala kuvuba chenyanja bwechukulema mu River Nile osolo kino nya mu Victoria ontegede kakati ebintu binje bize bibawo tutambulya mu propaganda nokuongera okunafuye mitima gy'abantu nokwagala okukyusa abalemeddwa okukyuka tubakyusize mu mbeera endala tosola bitegeera ng'olowooza mu ntegere ya bulijjo wabula walo kibayita thinking outside the box okulowooza okusinga ku mbeera eya bulijjo bw'ogezaako omuntu ekinne kigaana onoonye walowosola omukwate wamunyiga oba wamuluma Kyagulanyi alina okusoomoozebwa kungi from day one ng'akayingira ebyobufuzi naye ekintu ekisobola okumenya omusajja yenna mu mbeera yonna gy'osobola eba famire otegedde kakati wano wetutuuse era ebintu byonna ng'obalwadde bitambula biraga biyina chain mu bitambulira tebigudde bugwe kubanga bw'oyita bannamawulire ng'omwana ogambye nti mumuzze waka naye bwe yavaawo n'omuzze waka kitaawe n'ojja n'oyita bannamawulire n'obagamba olaba yakoze bw'ati ne bw'ati naye ekyennaku nti bano abakoze ekintu kino tebaabadde balambulukufu bulungi ebimu byabalemye nga muganda wange nambe mbwagambye nti kamera ezimu zaalaze ngafe abatunulira ennyo okwetegereza nti waliwo ensobi ze baakoze era zaabalidde so yenna ali mu kintu kino agezaako kunafuya Kyagulanyi n'okutegeeza abantu omuntu omuntu gwemwagala okwesiga mu bukulembeze tali worth it nti ne byagamba nti yabivaako Famire ye kyabikola nti n'abaana abataaba abayigiriza okunywa enjaga gye yagamba gye yakola ki gye yavaako yes nti ne bano abaana abato be mulowooza nti bajja kuba ba first son otegedde nti tewali future nti nabo banywa enjaga bo gye yagamba nti yakola ki yava kubanga yali ajja okwesimba yagamba ebintu bino nyina ebintu bye nakola in my early stage naye nabivaako kati nfuuse musajja wa buvunaanyizibwa njagala kukola bintu biridinga ggwanga so kakati bannaffe abagezaako omulwanyisa batekawo embeera eraga nti gwe mugamba sitali kyali ne famire yennyini ekyakola ebintu byabagamba nti yakola ki nti ne mu situation efaanana n'essomero atuuka okutikka omwana enjaga agitwale mu ssomero kitegeeza agenda kwonoona abaana bammwe kubeena nti webeekwasizza nti bandi bammenta b'omwana ono abamubeera arawundi bammenta b'omwana anti bammenta beera bazadde be kubanga omwana amala obungi obudde bungi kati emyaka saagala kutunuulira bakojja ba anti wuliriza sakozi sakozi nayogedde kantu ako baagambye sonyika apo nze nange njagala bakampi nalaba nze Mr. Kampala ng'ayimidde mu ndabirwamu abantu bagansobanyi mugiyita mutema ababeera ebweru obunyonyogovu nga bungi nnyo mwe yali akava mu kisenge nayogera bibye naye byonna tebikyalina makulu kati omanyi Faruko ekyobulabe ekyasinze okubeerawo kwe kumanya mangu omuntu atakuwagala n'omutegeera mangu kati Kampala nayine byadde akola ng'omwana naye nga lwe ntibinyigiriza muzadde we kati yesaawa abitegeere nti buli kintu kyonna kyakola kyonna kyakola ng'akimanyi baka yunidawo kidawata wabazadde be kubanga nze ndowooza mukati oyo omwana soke twebuuze enjaga ddala gitwalawa kuginywa kugitunda kugamba mulimu ebintu byafuula okubyolabanga tebisoboka nga tebisoboka kati Kampala ng'omuwa enjaga agikozesa eki so singa zibadde ssente okujjako era ng'olya seera amugamba nti enjaga eno ogiraba gintwalire ogiwe mukulu nambeemu kati ye ng'omwana
Hezo chwa langa chukuru. Kati nambe mchenja gala. Babobi wa ini mobisera biya abwe. Vye njaga. Banyo kupate baji nywa. Nga baji nywa nga jasi. Oba femo, oba chi, oba kola manyo, oba swaga. Nga unalaba abantu abanywa nga sigale da. Nga wafu wa sigala mubantu. Nga looza uyu wakabi. Kati. Solomone sawa zigo. Kati chiriwechiti. Looze vintu vye njaga bebyandi mukole deku mwere. Era mukulu mawampuli deku nga ayogera. Na gamba nti Mr. Kampala okumukwata n'enjaga si mawulire okusinziira beyetolodde n'abakoze eki ku background. Bob Wine mwe mutandikidde ku Bob Wine naye waliwo omusajja gwe bayitanga sentamu. Teyanywako wadde ku sigala. Azala Bob Wine taata we. Omusajja oyo ekanoni wali kyali kyakulabirako ky'abaana bangi. Kitegeeza buli mwana gw'ozaala asobola okukola gwe by'otamutegekedde. Kukola nakola ebiki ebirala. Emitandala bwe gigenze gitambula n'ensi okukyuka. Nze nalabako ebiseera ebyababega eyo nga nkyali mwana muto. Ng'abavubuka b'ebiseera abavubuka okunywa sigala yabo wakabi. Era yasibanga empale ya ku mwoyo n'atekako munogo gwa sigala buli mwabeera ne pakiti ya supermarket oba sports. Nagendanga ku mweso nga abavubuka bonna baliwo banywa sigala. Abaguzanyanga ebiseera ebyo. Nze nenjamu ne metalo okulowooza nti omuntu atamanyi atasobola kunywa sigala tayiga muki. Tayiga mweso. Okiwulira. Nenemu okuguzanyanga ndowooza atanywa sigala tasobola kukola ki? Guyiga. Kakati bwe kiza kitambula ne kituuka wakati awo Bob Wine we bajjidde. Jukira ba Bob Wine bazze nga bandi weri. Kakati ne baleeta style yaabwe eyo gye baleese. Mu kujja ne gundi yaabwe style gye baleese ebiseera ebyo. Bagenze nnyo mu kunywa enjaga abantu bangi ababadde mu myaka gyabwe. Kati guno omulembe gwaweddeko ogw'okunywa enjaga. Anti abaana bonna kati olwaleero bali mu comfort zone nga Kampala. Tewali na nsonga lwaki anywa enjaga. Kubanga luli baanoonyanga olumu feemu na ki. Kati byonna Kampala abikola ki? Omwana agikolera ku TikTok. Abiyina ennaku ezo Beckham yamuweereza emijoozi. Era n'agamba ayagala abasisinkane Beka mugwe njogerako ssebo. N'agamba ayagala bakole ki? Abasisinkane mu bbanga ttono. Ekintu ekyo nno tekisanyusa bangi. Era kyanyizizzaamu abamuyo nsonga lwaki okiraba nti olwaleero basobola okugamba nti ate baamukutte n'enjaga Beka mwafune ekirowoozo nti omwana gwembadde nsuubira. Era gwe nafunye ate kati yatambuza enjaga kivuga buki? Bubi. Wayinironi oyo yakolako kempisa embi kyali ki? Ak'okunywa ke baali bamutaddeko okulanga kaali kakunywa k'abaana ne bamujja kalanga ako. Okitegeera? Ontegeera kye nkugamba abazungu bakitunuulira nnyo. Ekirala akatambi omwana teyakwatibwa n'enjaga nti bamukutte nayo ng'alina baagiwadde oba ng'agiguza. Naye bali be bamaze okuteekamu enjaga yaabwe ku bintu bye baayaza ng'omwana ayingira. Bo bennyini be bazze ate tebayaziza dde omu zonna. Eya Kampala yokka mwasula tituzze kubaaza. Oyo eno kochani ne brother aliganyira nabalala wulirira ne bajja okuwaza era bwe bajja okwaza ne bagukira mu kesi ya Kampala yabadde mwajaga yabadde mu kugolwa ensonga omwana oli yekengera kesi yebeera nsibe ne confirmation ze yabeera nacho yaguddewo nga ali confident nti buli kimu kikola ki naye nga basumuludde kofulu ne bateekamu enjaye kubanga tebaamukutte nti yabadde ayina gwaguza tebaamukutte nti yabadde aginywa. Ne bali bazze ne bagamba nti tuzze kwaza nga bamaze okukola ki era gye bajje mu kesi ne bagamba kira kaliwo n'abali endala ne balaba n'omufaliro nga musale y'omwana kyabadde talabangako era ne bajjayo ki endala kitegeeza there is some logic behind waliyo n'abagibaginzeemu okutuuka kwekyo ekibuuzo kye twebuuza fe amasomero wano ge tubadde tumanyi ag'amaanyi ge gali mu bi agasanzi ezo zipedagrand mezo buyege zikatende Saint Maria Goretti zintale era zintale school nga tumanyi amasomo lago tekakola ki tegabera mbi tegemola okibulira gakebera abayizi tegemola kati esomero weriba omanyi ngenda kubulira ekizibu kye twafunye kino sinza akyogera ne Sepiriano Lwanga yakyogerako ngo mugenzi ngatanda bakufa yagamba abafaza bangi bajja mu service ne zipisto mbulago mu biwato abafaza bangi babega oyo ne Sabasumba yali akikola ki akyogera Sabasumba we yakyogera kitegeeza yali amaze okyekenneenya okiraba waki ebintu bita awala era bangi babakozesa
abana bafaza webale nyo babakozesa sagala abantu balowoze nti okugamba Bobi Wine oba family ye nti enwe njaga tichijamu jaka abagizi be oyo abafana nabali abategategachi abategatego obuntu obo wano Dr. Kiza besije bakera ko ne bamuganti mwana we ali mu America omulimu gwakola kulya bisiyaga doza la baba ndo byovuze babitunulira wano ku level ya Bobi Wine nefa abamanyije bivude nibagandi besije omwana wa besije ali ebichi ebisiyaga ali mu America gwe mulimu gwakola chi naye ateri utwe yaddako nga bakalangere kyangire ekyo yafuna obululu buyitirivu nnyo kati abantu basoba ku kyawa muntu olw'okuba bamusibye ko kino abantu era babamanyi ti kino kituufu oba kino siki kyeggamba ndi omwana wa Bobi Wine nze nja kiddamu omukwata n'enjaga si mawulire ate tekikyaya Bobi Wine nekyo kyengenda kugamba nze just ngenda kuwamu bano batwa enjaga woginyweredde nali kupaka lasi yakola ki akuwulira kati Solomon yawaddala agenda ginywerawa bakoze batya enjaga gye bagamba omwana gyayina okitegeera yene yokuzinga yokufuwa obufuuyi ompulira ku ssomero n'enjaga eyo boginywera wano nali kupaka lasi yakola ki kati kyengenda obuuza Solomon yawaddala aginywera mu nkwawa yawaddala ayina ekinyamwakkirira n'aginywa n'avaayo kati endoza abwe mfu. Bandi koze batya. Babadde balina okufuna enjaga. Bandi eya chai. Owulira. Ozimanyi muno ebika. Babadde balina kola. Babadde balina kufuna enjaga ya chai. Obe yobunga. Ezezo era zezime bansana. Owulira. Oba ne bakwata kuba. Kuba ye kuba amuteka wansi wa lulimi. Yes. Omwana otwandi gamenti bamusanze na ya chai. Arabika buli obadde omwa chai. Bajjanga akola ki? Necho obusiru kye bakoze era gwe mwatumye mission eyo mugambe n'omusasula temumusasula kuba musiru tategeera mumugambe olulala bwaba agenda kukola ekintu amale kutereeza bwongo alowooze tapapa bupapi olwokuba mwamusuubiza ssente kwata ey'obuwunga ejeri gitambula nayo giteeke mu keso funa w'ogisibira endala ofune w'ogimansa enjaga ya rais gye bamukozeza enjaga ya rais yawa neno ku kibaati wano kyakula biseera kirabisiza mwena mwena kisijagama kirabisiza essomero kuba ebintu ebikolebwanga nesomokola ki terimanyi okitegeera era tuleme kukomerera nnyo ssomero njagala tugende ku kya honorable Nsereko Nsereko yavaayo n'agamba nti etteeka lijje mwongedde okutambuza njwanjwa ku social media okutambuza obutambi bw'obuseegu tukube tooki mu Nsereko aba bagamba nti Nsereko yagudde Nsereko politically yagudde Nsereko kikyolaba Nsereko muwe kitiibwa abadde one of the best legislators abadde settlement njagala nkwotinge bulungi abadde Nsereko abadde kakati etteeka lino foruko etteeka lino sibi owulira naye nakugambye settlement ekugambye alirese musaaki ye settlement yange era gye nakomyeko nga njagala kuwa abantu bangi abakozesa era etteeka we lye ligamba misuse oba balina engeri gye bakwotinga naye enkozesa embi ya internet otegedde oba computer misuse etteeka we liri era njagala kubulya nti waliwo abantu abavunaaniddwa mweri etteeka mwemuli Ichuri mwemuli Ashbakato n'abamu ku abo era babavunaanye emisango ne bagenda ne beewozaako otegedde era Nsereko nga looya n'agenda naba omukubakiikiryani Ichuri naye etteeka lino mu mbeera gye baagala oddireetera mu Faruuku ffe gye tuwakanya oba nze omu ku nze gye mpakanya etteeka lino lizze bano bannaffe balina ekintu kye bakola Faruuku bakulaga nti etteeka gazi otegedde era lirina abantu betunuulidde abaaki ab'enjawulo ne baba target baba ne target focus we bakoze eki we basonga bino ebira abateekamu kujja bulamu bujabuzi tageti yali netteeka kukwata bannabyabufuzi kubateekako nvumbo owulire nga tebasobola kwesimbawo mbifo ebyo for certain period of time nga kijja kutuuka nga bagamba mukulu kino kyabadde obwekiti kakkanamu emyaka musanvu ntegedde bino ebirala biri general bya bulijjo kubanga etteeka eribadde livunaana weeriri ntegedde naye focus eriludda wa kakati Faruuku njagala kuwulya gavumenti ya Mama Museveni wenzija gavumenti ya President Museveni ezze ekozesa abantu eb'enjawulo okusinziira mu biti bibadde balimu
ebyobufuzi bino byogera nga ntunde mu kamera nga nkulya Faruku ne bejiba bango jaddiraba Nsereko olugendo lwe ebyobufuzi terukyaliwo agenze agenda wa. Atali ludda wa njagala kubulira office ziri wano mu kibuga njagala kuwa example Nsereko amaze kuba parliament lene kuluno bade bamutwala position ye sigadde Nsereko jasobola kuvaako nga bade mu PR bade ya bwa mayor lukwagabuta oba wajja lukwagabuta ategwe lukwago mulaba wo asobola kufuna amanyi eri waliyo sente sente ziri wano kuwa mayor otegedde era ne lukwago ne luli yali agenda genda neta sobola mulekera gano ge mazima amatufu bana Uganda balagata ja kugamba otegedde kakati bwatunulamu anonya wa umulira nakasente ke munkwawa Nsereko akasente ke munkwawa kubanga zino biru ze byafe byonna bize bitulaga nti baziteeka ko sente nyingi nnyo otegedde oli nakimira wamula amagezi wano eta kikwewunyisa kulaba nga tamu ejja tugeze waliwo abafunye obuyinza omukulu nga bamwaddo wa minister obanga balina position libakoze eki libamude kuba president Museveni kyazaakola buli ayina kyaleeta ne kiyita wa kimugamba genda okole kino olira genda okole kino gobe kinakugira nja kukola ki nja kutaasa kakati mwami Nsereko nze simwewuunya kubanga byakoze abikoze safe landing waumulira mudembe kwe kuleeta teeka government lyeyagala kubanga namula platform emu nga abali government leaning obana aba government bamuwagira otegedde otegedde mugana so kakati mwami Nsereko nze ndi sure lineteeka baalirese ne baliisa mugye njagala kuweyeza example government katakyawa bantu bintu ngeyita mubayo kubanga ejja kugamba nti tubadde tukisuubira naye enoonya abali opposition leaning beyitamu abantu bagambe ola ne bano twesiga batuvudde mu kitegeeza kwa kyali opposition era njagala anti nkuwa ekizambo kati nga kino kyabadde ekyokujjamuzzako obwesige era wakiyisiza mu FDC otegedde yakikulembedde ate nga n'opposition yamuwa ekifo nuupu yamuwa ekifo wakola ki ali ku committees kakati baagala kumalyamu ddala banna Uganda amaanyi agalaga nti tewakyaliwo opposition gwe mulina muwesiga abantu bonna bakolagane president Museveni kitegeeza Nsereko awedde Nsereko political Nsereko bino mbikoga amaanyi anafuka kamera Nsereko mpozi nga afunye ekifo mu government owulira bwe nkugamba anti nze mbadde Nsereko mbadde mukiririzamu ne kubimuliko byonna biraga okulaga enkomerero ya Nsereko byobufuzi by'eggwanga mpozi nga atandise kukolagana ne government nga bwe yali mu kusooka Nsereko enkomerero ye mu byobufuzi etuusi ono yagambye nze njogedde ono yagambye ngambye ono yagambye kyolaba kakati Nsereko adda kubwani kuba bwa MP ajja wali Elias Lukwago akolewo ki Lukwago akolawo ki oyino olwali Nsereko wajja kaka anti Faruku njagula ekintu kimu tugenda kuluzinga nga abantu olw'okuba omuntu alese ekibuga kutokiwagira okgenda kulagana na gavumenti ekyo nyakikubuulira kakati essaawa ya leero mwami twali amuleeta mu byabufuzi yafuna kirowoozo kinajja omuntu atya era gwe ogamba nti ali kukiraimakisa amaliriza mba nkwewuunya kubanga simanyi gwe mu kujja kuba yagamba naye nga nze kyemmanyi ba kye ndowoozaako ajja awaliwo ekitiibwa omuloodi Nsereko wajja bwe bikolwa byonna biraga Nsereko anoonya parking bwekimbeemu mukulu Faruku abakulu bano tewali wano mu nsi oba mu Uganda ku ntegeera yange muvubuka ali myaka gyaffe nga tayagala nkyukakyuka nzimanyi muntu nayagala enkyukakyuka nga ya mirembe naye lwakuba ate bo bannaffe bano munnange bo bakisusa nnyo era bo tebala nansi oyo muntu naye asobola kukola waliyo abatajagala David ngambye nze mmanyi ku ntegeera yange mmanyi kyogamba kyeŋŋamba omuntu era olwokuya n'ogamba nti mukulu Nsereko kuba yalese etteeka anoonya parking nyinza obutakwaragana ng'olw'ensonga kitegeeza singa mukulu Nsereko n'agamba kagwake
enkuba keto nya esawa ya lero Museveni va mu ntebe faruko yarege Nsereko yo namula badanga musajja mbavu bavu nga wa manyi nyo era bakwado budde bakwado bakwado budde bakwado budde baliriza devinge ne wanambe yandikambye to musajjo nze kufata namula ba yedwa nga kale nga alimo ra movement ne nga alemera ku songa sema songa wala chiyagambye ate Nsereko yo twale chetaka je kuba meya kanisa zina gamba de anti kali walese teke erigendo kusobyono Nsereko awedde ya wedde era cha tugamba amaliriza bible omusajja anonya parking bible egamba bobyo nabyo wakolo byo nabiraga agenda mu bakeni ruchamuza abali mu parking bible egamba siba keni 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 tali mu parking ebyo andi kwa bigamba obuguma tobuguma owulira ebyo andi kwa bigamba obuguma tobuguma onyogoga tonyogoga nange ndi kusase mu kuva mu kamwa kange byawandikibwa sebagalo mujukira ani nasatative ntege sebagalo mugenzi anti negative bebamu yasoka ngali kusaidi opposition obijukira bulungi nage nanga yechu sachu sample ampala nga nebikambe bitani so kulimira nga Nsereko bomulaba eranze obwagizi nasabu ya ine Kampala Nsereko tanda butu kawadde mukota ebyadala iyi wadde mukota yakaleta lwali okiwulira naye abantu abeekyusakyusa tubadde nabo babeti kamya amaliriza wuliriza nze njogera byange nawe ojja kwogera ebibyo amaliriza Sebagala nga ayeeyambudde ensi yonna ng'eraba ng'agamba nti nyingidde movement era Museveni simulanga bulungi abantu bagamba yona Sebagala naye kyenneewuunyisa andi movement emala okukozesa okusoola Museveni yamuwa ba minisita ate bali bennyini ne bamusimbira enkuuli yamuwa bitaliiwo namugamba muwadde naye mumusimbire kuli bukyanga Museveni awenda ba minisita oyo yagobo so Nsereko ayinza omaliriza kyayolekedde ate kamala okunyonyola ekirala kankunyonyola ekisembayo olwaleero Museveni ng'aleeta etteeka abalireeta basooka kulyogerako ng'abasaaga abantu abamu mukuleeta etteeka lino nziramu kugamba Nsereko si yawolereza ichuli ku Buganda kooti si ero yawe siku musango gwa kuwa bugundi bulimba nkugambye teeka libaddewo ekitabaddewo had penalties ate penalties zino batajetinze zina tajeti yaze nkulu kyova azogera ku bintu bisatu anawa akafu asasule milioni musanvu obasibe maka 15 obatakola mu office ya public iyo nokumala emyaka meka bulinda ulira njagala ngende wa okumala public office okumala emyaka 10 emyaka meka emyaka 10 eyo target boje basingo kwagala yeye nkuru bagenda kujja abantu mu office musubira nti ba man mungeri jota inza technology abasanga njagala olungamye abavubuka bagamba Nsereko anonya parking bala biba nabafuzi banja abali mu parking esawa zino omanyi abaze bechusa chusa omanyi wafe ewafe twalo era Nsereko mbobo bonero bonna bulaga anonya parking omanyi wafe akwate kibaga che asirike ewafe twalo ndanga ente naye nge ente we bagisibira enkondo we bagiteeka webera buli mwaka ngoluji jja kutalo gisibawo era nga techusa kakati abantu abamu bali nge enkondo yente tibabera nga balowooza nti buli teeka erijja lirina kunyigiriza bannayuganda tebalina teeka ddungi lireeta ki lireeta mirembe era nekugamba nti abantu abasinga banoonya platform nga balina bye baga nti nze nina kwogera ku kino oba kirungi oba kibi kati Nsereko toza kuŋŋamba tebyobufuzi bye bikomye olw'okuba yaleese eki yaleese teeka nti awedde osooka n'okozesa obwongo n'otegeera nti gw'olowooza abalonzi b'omu Kampala baba 40 abali ku social media ono gw'oyogerako bali bameka ab'omu katale abagenda okuwa Nsereko nga bamulabamu omulamwa bali bameka gwe n'olowooza nti oyo awedde ekyokubiri abantu ababadde ku opposition n'ab'obuyinza kati nga babobu wayini abo bolaba tekyalina teeka lya gavumenti lye basobola kuleeta lyo ne limulumya omutwe kuba yo focus atunuulidde kukyusa ki buyinza buve mikono emirala kubanga njalo mbulire teeka dirye teeka kire twali tubaddewo nga ffe tulyetedde ne tuyamba era buli ebaleeta litunyiga buli ebaleeta linyiga opposition buli ebanyiga linyiga bannansi
oba chegede katatu so kudamu ganti ye teka onukali lesi kwango ba nesereko ne wandu adesi yandilesi ila lyandi byo fuzi bya Uganda tebitunulidwa nga fawe mbozi mukati fetu wabirozo yato kera nkuma chano ganti oli abyo fuzi bya bigenze seba galabu yali age atwamogera kombo agenda Faruku omuntu chayino okumanya muna Uganda chayagana dalo weri wansi kumanya tusibwako bulungi services ze bomu tusako services zituuka bulungi nga musindika nebi na birale bita sano byo uri abagamba biyamba fabo ku social media abira ku ntugamba na yembo eno era fabo santu kola chi omukatale ayagaza tukayona era jya tunulire nnyo nga basingo kuvuma nsere konti yale sachi tese chibi bebada kuno nebo mule bigambe bilinge motoka Abagama nsereko nti yalese egundi ebi beba singo kulimba. Lwaki gobo jya mukame anolimba? Ninga nebitufu bibayo. Yenso andi faluka abantu wachi bakwagala. Njo jano buza ma wanacho ogedo china ko bukakafu. Ono yango byako myo ni musanga. Ombulira. Inti. Inti era. Baba na abalese mukame rwajja kuba bagamba. Faluku ya mubuza kyolese kitufu. Kitegeza bajja kunya mawachi. Yeka. Nebo osanga bayomba era abalwana. Beba bavuma abawe mula abasasanya obutambi obwe kisegu nabogere bitakuwatagana okay njagala tugende ku parking kadde parking kadde kesi si yatugama mu covid ebadde jitereza era ne tu emoroka zonna ne ziva mu park era ne bajiuyoyota tugende okuddamu nga siba jitadde tyataba gagga batandiso tema mu ploti zaabwe batandiso zimba nkubanda labye abantu batandiso sima kamunye uyo mukubagagga abalina ploti Mpaka nkani. Omugaga kamunye. Ye na agamba nze, nalizi nga ploti yange ye miyako mkumale miyaka na mwenda. Era buli mwaka njagala milioni chikumi. Government weveri willing. Okumpa milioni chikumi. Buli mwaka. Bampebo wevu umbibu na mwe milioni ruenda. Ye nga ploti ajita. Banda, chechigenda maso. Sakozi. Tuinakaba nyo muna Uganda achano nye chikumi chalero. Era fe tugamba wowe nyaffe Uganda wowe nyaffe Uganda muna Uganda yenna achano onyo kuva ku dale lisemba yo kusituka tetoka bina bintu tetogera ku ngo position tugera ngaba nansi begwanga lino njagala sagala nyo ku dema bega wabula njagala kutanikira wano ekibuga kya kamalo kugobwa mu abatembeyi abantu abamu ne badda jibaze banonye bayimusa obulamu Faruku pake yo njagala jogera kuwa no batandikiddo jikola. Batandiko jikola ndoza mu lockdown. Emyaka ebiri gye baamala kuba pake bali bagambye nti bagenda kujikolera kinene nnyo omwaka ogwo gumu. Naye paka batuuka ne bagimala. Nenga bulina kuba ayina embeera gye bateekawo sima bongezaayo okugula osimanyo bongezaayo okugula ndoza ebintu wabiwulira buli lunaku. Bakansala. Naba kulembeza abenjawulo nibatandiko bakwatanga bateeka mu muchi munda wabulanga baluwanira abantu bagamba mukudde twagala kudda mukola naye ebifo wetu parking emotoka za fete bikola chi ku mega uwo na ku mega supermarketing emotoka zipakinga bweziti ngana mateba inawe bayita abantu ngabagamba mwatu gamba paka yagwa nero achite mukola chi temujigulawo Faruku paka zibaddemu ebintu ebyokulwana ebanga dene nyo nenga abalwana nze waliwo bintu byennenya Faruku nendo za president Museveni mutabimanyi oba mwayi Museveni tabimanyi bana bamuli ku lusegere bakolagana n'abantu bayita abagagga mu kibuga batandike munaso munyigiriza paka gye bayita paka ototoka kubaba agisipendinga bagamba billions 10 billions ndo za 10 ne bamaroji yoyota bulungi ne batandika no gabantu mugende mukole ki mukole Gweno jeno jisibamu ebi tuli. Oyagala simanya oinao poloti. Na ye, ngateba na jigula wa agamba. Echiba na chide meseza pakeno kujigula wu. Waruwa bantu wafuna mu poloti. Uliliza, waruwa bantu wafuna mu poloti before. Na ye wakirizi ganyiza ne government yegenda basa sula sente. Olide. Bale mekutata aganya bananyini stage zino. Kakati fetubuza, nalabi omwami gundi oyo chisanja. Chisanja. Eranga ajja ku speed ya amaanyi mupaka agamba bakiriziganyize ne government bagenda basasula sente bakole ki gundi zisigala staging nga tebakoze emugundi. Netubuuza
ebyayogerwa nga tebannagulawo park byalagawa ontegedde kuba bali bagula paka President Museveni yakkiriziganyiza ne bana abantu bagenda kusasula ekyokubiri simanyi obanza atategeera bulungi okera kumakya n'ogamba park ate wagifunyeemu poloti Faruku wali okirabyewo oli agamba poloti ye ontegedde Kakati nze endoza yange yonna ejja bweti nsaminga hapo nsaminga abasajja bano wale kabaluwa abakolagana government nabakola mu government baje batandiko kubba sente z'omuwo omusolo nga baziririra abantu abolubatu nga gwatambudde ke nseze bweru paka zibera mu town wakati ya wezi sigami to kujja ukirungi tibwa kwata byabalabe tezibera wabweru wa Kampala kane kirya kyenne wunya ku basajja abasajja abatulaba kingalwo omukulu gwe nasange wabba jjunga alaba nti engeja yogera munange ngala nti musajja mukulu nnyo mu government era otwogera ekintu ekibi ku President Museveni munange bakwata bukwipu na bumuweereza kyokkate ku bintu nga nasa bimuweereza nebuuza basajja mmwe ekituufu mu mwagala ki omukulembeze mumukuuma nga atunyigiriza kubanga yangamba mwogere ebintu ne Ekyo kye mugira kati kwala kumukulembeze haja kitegera. Kache mbuza se omukulu yansange wabaje gwesayo gwasega mu manyago. Ensonge eno faruko sawa sabuno mtu kusinjika nana. Omutegwa sabuni. Gwa sabuni. Gwameka? Hanti nze jo ngula wo box. Nagenze nzunga ni bloja ngomsonye satuka sa munjala box. Ne bakanti emulanga eri mwenda. Oyino olwali. Omutu gugula silinjika nana. Kakanze kye nabuza basajja mmwe. No mukuru president atutwala ebintu bino obo bimanyiko kubanga ekisooka kitufu kizo kubanga paka yobera okubera omupaka si kirungi mu kibuga akati na ye wojijja wabantu obatwala wa kubanga abantu bagenda kwecha woluna kulumu manyo omuntu omavu ye kyawa bubi kwato twa mara do kulonda nga fiyo fuzi twabi nze faluku ze kulungu kwa so kulonda era nka kasanga nchali mulamu nizo tadamu kulonda nga president Museveni nachali mu ntebe ekyo nakisalawo sigara kudamu kulonda era nali nsaba nnyo nebyo kulonda abijjewo kwanga bitu tirobudde fawero nze 10 netugano genda okukola kakati park eno nalabyo omukulu oyo kamunyi omugaga kamunyi se mbadde buli ompuli nyere mbadde simula bankola muli ku tv abagaga mwe bali nga enyunyula jja nnyunyula nga ali serious era abantu abaga nge era nga no mukamirya masa solo kuba omuntu olwi baso kata bagula park eyo nge wedde ne bateekawo simanyo nga mu batu gemera ne baga kama no kugema abantu covid nga ambulance ziri omwo kakati covid ndo yagende dagali ogema kukendera nga tugenda malwaliro ne bakubakate ekibati ne basoka nako pa taxi zali nga kukuba uko neza longo ku Yamaha bafurege bazitwala zigenenga zikendera kuba taxi zone zali ku mega awo nabazijjawo baga paka taxi nemu e parkinga wawo okay. Kakati esawa ya logo byo mutembeyi awo no creatinga bubbi owa boda oli ku wa boda bubbi paka no wa taxi etwala abantu anti ekintu kyasinze okula biyandoza abantu wano batembeyi paka eyo ne chikubo ane chikubo chisibo kuva mu ife bitu bezawo Acha chimanyi hiyo. Hati katiyo wa chitipa msafi ni ngeja aliyari wa gure na kasero. Tama niti mchikubo waliyo na chikubo. Na Kampala wa singo kujia sente wa. Mchikubo hao. Wazija mchikubo. Mchikubo hao. Mupaka. Mupaka. Anti society yaba tuwe singo kungani. Fatuma tuogera. Tuogera kumuntu wewe wansa tuunda sweet ingo mkazi. Ba muzala muo mwana. Ngasima chati yao kwa jia. Gwe mtuke tuogera ko. Tetuogera kudanka na agenda kujia nga avuge motoka. Faruku wali kyali yo omuntu ngaketa nokasoka kafuma kala bako maulire ngatali mu paka wakati yao chokanga atakulaga ina bana balabira awe nabameka kakali chenne buza abasajja abo ngoyo gogambi namule yo si ya ne muntu byaluta ya a a uyo mulala gundi gundi kisanja si ali mu yo mugenzi ka ferera eh yo ali mu yo mugenzi ka ferera so mu wabizi wa president ngabaka ani ola nongo kirira wano ngabaka ani dawo chetubuza mukuru kisanja ekitufu yakola chi Kubanga yayimiridde mu suuti nga nekane kanyina agamba tumaze tuva mu state house era kati kimu kugamba ngolaba byabayogera n'okwogera wali mugugule yego yategera byakola kati kempulira ojamutegera kati chengu gamba chichini abagaga bagamba
Boba li betege foku zimbe vizimbe. Wansi, basement ya bede parking. Paka bajiteke wansi. Pakati, eche naku. Kasi si e. Kasi si e. Kasi si e. Kasi si e nga yu. E inalizi ya parke. Kasi si e. E inalizi ya parke yu. E miaka, chinana mumuenda. Simanyi. E chinana mumuenda. Chinana mumuenda, chenda mumuenda. Kwebe bibidi. Na ye jina. Na yate, ba nengeri jeba afunamu. Meya yenyini neba kansala, baji nonyeza nekolachi, nebula. Abantu abayina poloti kupaka, bali kuliko gubaita, kuliko kampuni jibaita Abamwe Transporters Limited. Kuliko Kabale Distributors Limited. Okay. Ochuulira. Kuliko jibaita Contractor and Transport Services Limited. Kuliko jituita DKS Uganda Limited. Endala bajiita Key and Ham Investments. Endala bajiita Apanye Uganda Limited. Endala Luchamuzi Investment Limited. Kuliko jetuita State Oil Limited. Shumuka Industries Limited. Nendala bajiita Giant Eco's Mobile Phones and Accessories Limited. Beba ina poloti? Ze poloti munana. Ezili mupaka. Poloti munanezo. Poloti munanezo. Paka ya ekazi satu. Okay. 3.53. Eka zisatu nobutundu tundu atanumbo satu. Yeah. Bana basajja eka zizi nozebatu wala. Ziri 1.24 eka zi. Eka emu ne... Nobutundu tundu. Ne desimuli zabili munya. Otege devuru unji. Zili zisigalawa. Kakati zisigalawo zezo. Na yanga pako kusila kutakise ziri mu. Nachi ebe funze nyo. Kubanga jukira baso kane. Bajia koko mabega. Ochuulira. Wewakula akula nyakati nze mbaza zinozo kanga sina bala zilizi baso kukola chi. Ziba menyako. Okujako. Lizeno nalabi olichiko lwa KCCA ngalutude. Ngatebama nyina kumanya. Abagaga wano bazi funabatana yenga ataba gaga waga manti KCCA bakola chi. Yezibawa. Yezibawa guza. Kuma nalabi wajanti igozi. KCCA bade solozani. Webate bamanyi. Ebade solozani. Ebade soloza paka. Ebade jesoloreza. Nga pake zidja kwa. Kakati wewamazo kukola paka. Abagaga wano. Buli omu ya leta abasirikale mukitye chenja ulo abama jende polisi buli omu nga bagadinga polotiye ya emisingi ne jita ne mbuze ekibuzo kino amaje ga Uganda gatuka kwecho ne polisi bagadinga ne batamanyi agoga gadinga era nawe ogamba njoyagala omukuu bamukuwa anti musachi kakati bwe bamazo gadinga zipoloti ezo olwa lero baresi mashindi zisime ebyuma zisimbe bo bakola ki Kwa kasisi enge mazo ngeise chitese chino ya gambi wete. Nti noku wali hirida, tebali hiriwa. Kuwano gula, tebagula. Jukira wasaja wala wa ya gama ntaguzaki laike na kasero. Obu umbia chukume kaga mwabu tano obu jukira, boya tuwala. Ne, government levone ya gama ntona, wade nyaba ntue mirimu, ayongeru na yobu umbia mirimu tano kubanja line limu vanja, avemu dubili wafu wakulachi. Mawa, paka, abagaga baga makaba zimbe. Parking de wansi mu basement. Eno wasigalenga bakole ebya. Manyi mfunye okubuza abuzibwa kwa manyi ku nsonga ya paka. Olwalire sawa zibadde satu. Simanyi oba nambe mu noli munne bakoze mistake. Nempira omwami iya kisanja. Nganenya n'okunenya abakulembeze ba Kampala. Abagenda ne balimba limba President Museveni. Ne banabe mmanyi bajaga nti yeyisaako. N'agamba abagenda ne balimba limba kubanga abagenda ne balimba. Kisanja yagamba abagenda ne balimba limba President Museveni. Nga baagala bafune ssente ku bagagga bano abakolaganye n'abagagga okusima paaka mbalabula ekyo kikyamu. Kisanja yabadde akyogera kiki? Olwaleero. Naye nga bakuumibwa magye. Okitegedde? Nagambe ekyo kiki? Kikyamu. Ekyamagye sikyasobola. Bola gagamba bitu kwagana President Museveni. Si papa akuuma magye. Yagajjawa Museveni yagamba. Si papa abeera wali nga bamwetoolodde. Oba kitegedde? Atiwuliriza bino ebintu bwe byatuuka. Waliwo omuntu akulira amagye g'aba president. Omuntu kye batamanyi. Tiwembanga nambe emu yakulira. SFC, bajidani? SFC. Eyo, no jireta, nze ngende wone mugama mpaya hawa.
ono nalya senti bampe bamasi ojitegede bwe bakola nawo awo nyini nyini wogende chibuye no gama wange mpa ya basirikale no aba OC abakuwa obojitegede gwe no sasula bali bantu mukuliachi egwanga lyafa abantu buli omwali mukulia senti je kagade ejindu ja paka ejindu ja paka Rodi Meya yali ku radio enako ezo na akitereza Rodi Meya atagamba uliriza oluchiko lwatu to lwa kesi sine wiza mateka 10 omensonga 10 ndonane lukirizganyiza wamu tipaka teri kujisima ku luchiko la kesi si kuliko oluchiko lwechikugu oluveno ne lugenda lwegatta eriye waba minister bano 7 meya londa abamubuza abuza na luonga terukola chi kubala ka bantu bana abavunanyizibwa kukulaba ekibuga kitambudde kitya naye abo bo bagenda batula ku lukiiko lwa baminisita aba Kampala nabo batuuse mu kanso ng'ensonga eyo tekola ki tebagimanyi ekyokulala ekintu kya paaka endagaano paaka eyo eri ku ttaka lya Buganda oba mukimanyi era liizi eyasibibwa liizi Buganda Land Board yagikola ne state ki ne state council Rizi. Era Buganda Land Board Rizi je ya waste council tejikiriza kuzimba ko biki abagaga bajja wa project owira kuzimba ko bizimbe burugwa burugwa kumaya munje mu parke Buganda CDC nenda kanu je na Buganda eri gamba ki Buganda yajigamba teplale tokola wochi bintu kuzimba ugazimbe Eyo Buganda yendagano je ina nechi na ye ensonga zonna zonna weziri ziva ku bantu mu 7 balonda no butakuta bwabanna Uganda kubanga bwe bakunnyonnyola ensonga za paka ezo beziri agawala injalo chitege okugambira wano obutakuta bwabagagga abo bowira era bo basomye ku line atenze nalabye nabamu Baganda simanyo baba bakoze sabukoze sandi Baganda yatale kugamba nti abasajja ne bannaffe benyini abamba boloka atebe bali awo muki omanyini no muntu gwe sisubira kogera kintu nina omuntu gwe sisubira kogera kintu kya magezi ngabikwatagana mu kunyakula echova kisanja andi bakugambye bat mu byaka fero yalimu omusango gwa sube pasa sirajo gumanyi Ngumanyo ne kusasira. Yalimu. Obadusa mondo. Ogo. Yalimu. Gano byanfuna. Musabe ni akora kisanjo yoyo niragadi. Nabagamba balondola abana abakole ngato zineza crafts. Echo wachitu gamba. Namunyonyo namugamba nonyo okuva kubana abakola bo beads obera ku ngato. Abagolola amaliba. Donabo noba nonye. Sente ozikuwebwe. Abana batandika okukola tukoleyo kampuni y'abaana kuba bakolera ddala engate za kabi engate yawe bwabiri gwe bagijjukira kyekyala ekyokulabirako ekisenga so kiki ogamba kati mpola nti kisanja bwe namulabye ate eggulo ng'agamba tumaze okuva mu seti awo si zino ensonga zigenaterezebwa abantu bagenda kuyiwa sente zaabwe ne mmanyi okubba kutuusa kalabika bamugambye mbu tekisoboka nadda okwerungia ku mawulire mpulira muganda wange so gavumenti ya President Museveni tekyali ku muntu wa wansi naddala mu kibuga Kampala baagala omuntu wa wansi bamujje mu kibuga Kampala addeyo baagenda kulima bijanjalo baagenda kulima mayoni naye beerabidde nti bo bennyini ate bizimbe bazimba mu Kampala tebagenda byebeereramu ate tebagenda bikoleramu era ffe tukola ki bomawo tujjamu bagenda biteekamu banka bagenda bisulamu ekyo ekirala Bafubye nnyo okugoba bizinensi za mufuna mpola. Boda boda sawa yonna egenda. Taxi sawa yonna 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 yibagamba paaka biki. Baagala kugoba taxi. Zigenda omutembeyi yagobwa. Omufuna muganda wa? Omutembeyi. Batuteeka sawa zinano oyinza n'obbalama nga bavaawo n'obukumbi. Naye nze ngamba President Museveni n'abatutwala. Naffe tuli bantu nno tetulina musango gwe twazza. Okubanga tetwazaalwa mu famire zammwe oba mu bika byammwe. Kukyegera, Uganda yali ku musingi omwavu abeeremu omugagga n'omugagga ennyo. Naye ndowooza ekituuse kigenda kufuuka ab'oludda olwo babeeremu fe abalatunoonye gye tulaga.
njagala tukome wano obudde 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 bungi muganda wange njagala muganda wange njagala tumalirize neda neda next week tukwatagane next week kuba ne wudu Hussein aina byaleta mwebale bya wudu Hussein aina bya tujja biko nako next week mwebale nyo mwebale dala tukwatagane next week Arafa nkutumideko, Shapiro, mwena mwena mwena.